nalukusi chitezi kwali kutegana nnyo kwe kwa mu erinnya etutumu n'ekitiibwa ekyo kye yamanya nti kiisikirwa ab'enda ye bonna abaana n'abazzukulu. Ky'ova olabanga mu butuufu bo ab'edda baalugera nti emikono ffeeza ng'erota egyo okuggyako okwetema owetemye nga like ng'oli alirira abazaawo edda. Kino kye kinogezi ky'olulimi Oluganda nga bulijjo. Pero mane chikutusako. Seni na, receive na, guo chikulotia. Vamo kwete nekanya, mbusima nyango mungu no mbogenja ulompao. Sini kasente ni pero mane, zama sanya laze, school fees, business yo, obamazi. Fete tununoza, ozija Uganda kuzita South Africa, ozija South Africa kuzita wala Uganda. Jangu, jangu, jangu ku Elephant House, sute kumi bitano mwemu, kurugudo, lukumi bitana, tano mutano, Albertina Sisulu Road, Johannesburg, obakubila, honale Muscovia Mugabi, ku plus 27 74 9 57 40 04. Send it now, receive now. The way I'm anti zitu kila wo, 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 zitu kila wo. Hehehe, ero bawulidde. Peromane, abaweleza sente Uganda mu bwangu bw'ekitalo. Peromane mwebale nnyo okutuusa ku bantu basaabasajja olulimi Oluganda n'okulubunyisa ensi eno. Wano mu ggwanga erya South Africa, bannange mwebale nnyo mwebalire ddala Peromane. Mubawulidde, kale mubeekwate. Essimu yeeyo 0795574 yeeyo yokka mugiwulidde. Nange nno siyinza kwefetaafeta ng'omukazi omunafu nti baze bwana nzita leka n'enzita emikono Nkisooka ote enjoka ezo ezikuli mu lubuto kubanga munnange mu kusontera amatooke ate zo zirimu. Wamma sijja kwogera ndi battirironge ey'omuyizi ti mukyala bw'omala okukuuta omusu ojja nkulubuute ku bigere nti omusu gwe mba nnaaza ate gwe baze gwe mba nkulubuuta. Wamma ogw'embuga gutta ogw'obuko ogw'embuga gw'omugumanyi ogumanyidde gwe gutyo gwe gubeera ate era gutaatagenze baaba. Wazirira kino nkakasa nti nno mwekimanyi omukwano ogw'edda tegukutwaza lubugo lumu era muterere kayege so sikuyandayanda kubanga mu nkanga muno mwandibaamu ekirimu ate temunonoza nnyo oba kigolo. Jjukira kya mukwano gwe bakikuwa bw'okisiima. Nze Musisibo sa Geoffrey Munabusiro Nkonge ya Muvule Nantagwira kyeyakimu kiwoowoolo munnyo gwa vvu atalina mazzi tali asaava omwana ono w'abambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyiwalwo kaluwoomya mu nsona lulimi eno ey'ekinnini empomerennyo erinyumira abantu okwetoloola ssengendo nnabulamu. Tandikira wano wennyini kubanga kyamombozi wekyanyiza gwe ng'obojja ate ogwawujju olugufumba nga gwogoka baaba. Nsomesa olwaleero ku kye tuyita ennamule, enkoko ennamule ogimanyi? Ojja kubeera nga weegiriisiza mu lulimi Oluganda ate bingi by'ojja okuvumbula ebyobuwangwa bwaffe n'obulombolombo byonna nga byakolebwanga wano mu kinogezi ky'olulimi Oluganda era mwebaze nnyo Peromane. Enkoko ennamule yeye enkoko omwana omujjwa gy'asalira mu kifo awa katugeze ng'awaagwa akabenje. Kuba tulina enkola ey'okusimbuliza omuzimu okuguggya awo kiwanuuzibwa era bajjajjaffe baakimanya ti omuntu bw'aba alina w'afiiridde ne bajjawo omulambo gwe ne bagenda ne baguziika awo abeera afiiridde munnange wasigalawo ate omuzimu guba gulina okuvaawo guba gusigadde. Kale nno nga balina okugusimbuliza era omukolo ogwo gukolebwa mwana mujjwa ng'akutte n'emmulizi zetuyita ez'enkalira. Guba muwanvu sisobola kugulambulula wano kubanga ekinogezi kibeera kigeera ate tesaagala kibeere nga mu butuufu kireekeemya ensonga zino. Kale enkoko ennamula ogitegedde ebeera nzirugavu eteekwa okuba nga nzirugavu. Jjukira nti nno ne wetuba tuli mu buufu obw'empewo zino oba balubaale walumba oyo ye ayagala nnyo langi enzirugavu. Kale enkoko eyo ebeera sseggwanga omujjwa gy'asalira awo ebeera nzirugavu bassebo ne bannyabo ogitegedde obadde ogimanyi kasita ogitegedde teweeruma lulimi nange sijja kweruma lwange. Ebeera nzirugavu bannange entanga malaala yo mu butuufu mba wayize eki
esanyuse nnyo ezudde entalaganda mu nkulu bagga. Naye nza yogera bino binkuta omumwa, jjukira binkuta omumwa nga kulopye wa munju. Kale bwe biba bwe bityo nange siyogera ebyamuwa butwa byayogerera ku nkomi oba ebyempulula ng'omusale w'amatuwa yambala amayembe tezira waŋŋumba nga basewa emitala. Naye nze nkomezza wano siyingirire lulekereko omukazi omunafu lwayo mbeera mu nnimiro nti bansalidde ku mpangi yange nti omuddo gw'oleka eka nga ggwe toguyombera.